Media. Kuli ebigambo ebigamba nti abantu banjagaliza wa Ssabanyala. Abaana Baganda bantu banjagala. Nze Ssabanyala mukwano gwange okuva mu buto wadde musinga obukulu. Kwa musinga emyaka egiwera etaano. Ye mukwano gwange ng'omuntu. Naye agamba tewali muntu eyamulwanyisa twamuyisaawo buyisa n'atuula mu ntebe. Era ku ngeri gye tubeera e Kampala twamulekera obuvunaanyizibwa wano. Ali ng'atambuza ebintu bya wano. Mujjukira bulungi mukadde wange oli mukulu kagudambuza ye nga ow'amajaaji abijjukira. Muyindire agenda n'awaaba nga embaga ni taata waffe afudde n'agamba nti Ssabanyala kubanga alina okubeera n'amajaaji amukuuma atadde ettaka ku bonsikuti wonna w'aba ali alina okuba nago. N'agamba nti Ssabanyala akozesa amagi okunyaga ettaka lyange ng'omuntu nga yeewaanako. Era yitiddwa epaakimane we bajja ne bakima ku nsi abasirikale bagamba balina kubeera ku lubiri na waafu wali waka mpozi ne mumakama ne wano awali enkaana UPDF ne pulezidenti yagigaana mu ttaka eveeyo era abasirikale ne bavaako. Ne tumuleka kuno kubadde akubajwaka n'abantu baffe abalala abajwaka be bakuuma Kabaka be bayita abakuuma Ssabanyala. Kakati yatenda ddo okubagamba ettaka lino kitaffe ng'akyaliwo era nga likyali muntu waggulu eyo waali omuntu omu baamuyitanga mukasandooza yeyabeeranga waggulu eyo abantu eyo singa mwabadde n'obudde twanditambuddeyo abantu bagendanga basenga ye n'ettaffe nga tanaakufa tugamba nti abantu bange abo temubagobanga era waliyo ebyalo bye bakugamba nti gwero enegwero bi yajja wakati awo nga mmembe waffe akyaliwo. So ne tulekako muganda waffe ng'alabirira ettaka era abadde alimirako n'ente zaffe waliwo omusika alinako ente era zaavuddeyo gye zinaamaze tukola tusenda nga tezikyalina we ziriira. Ne tutuula mu meetingi ez'enjawulo ne Ssabanyala nga mwati nga mmuyita kuba meeting ya famire wadde alina tayito ya Ssabanyala n'ate ekidda mu famire ate nze mba mmutwala era ng'ajja nga tudisikasa ku bintu bino oluusi ebbaluwa zaayitanga wuwe n'ankubira nti kyema newaba ebbaluwa ezze bweti ne bweti ne tutuula nti tudisikasingako. Naye mba ndi awo mwaka pansawadde mwaka guno mwaka guno mwaka wadde nga mu Januari wadde nga mu gwakutaano n'ankubira essimu n'aŋŋamba dde njagala oyite family meeting. Nga nabagambye njagala mbajjire akantu kano nti omuntu ajja kujja akubuze ku bye mbagamba bye bituufu. Ne njiyita olwagiyita n'agamba nti bannaaye waliwo ekikko naye nakyo baakisize baakitadde mu ttaka. Owaali ddaamu zaffe bbiri enteko zinywera waddaamu nze yali asimamu mudanga ddaamu nda zimazeemu myaka gisooka mwami. N'agamba waliwo omwami waliwo ente we zitaliira awali amazzi tugasima kuba twasima amazzi waliwo ekirundi kiringa ekikko bwe kiti asaba kutupangisaako kuba tetukozesaawo atuwengayo emiliyoni 5.5 emyezi mukaaga. Nze nali ŋŋaanyi nagamba akiyamaani ate ngeje tutakozesaawo tukole ki muleke neneeyungako n'abalala n'abalala baneeyungako n'abalala nebannyonnyola nenkikkiriza ne batuma emiliyoni 5 ng'apangisaawo every myezi mukaaga nabagamba nti tulina kusukkawo akola ki apangisa akatiki ka 3.5 kakati buli yiika miliyoni 5 obazonawa yiika 3.5 ng'azipangisa emyezi mukaaga miliyoni 5 kakati tuba tumaliriza emyezi nga giweddeko Ssabanyala akomawo ng'ajja aŋŋamba nali mbulayo n'ennaku nga nnya 3 okugenda ebweru nalinga Dubai ne China kati ngibula ennaku nga 3 nnya n'aŋŋamba nsaba oyite famire omusajja oli alina obuzibu we twamuwa waliwo amazzi mangi tasobodde kukolerawo
Nyali wingi ya saba tumongele yika asatu. Awakalu kalu. Alingere kajo. Tumongele senti. Nimugama ngenda kubaita. Ngenda kutambula kanyangu weko kubaita. Ngenda ita. Ngenda kubaita. Nze ngaligwini sinache mani. Wali umukuru wafe. Samu luzira. Director wa isti mengu. Walu broke ya musanga na mugama Samu mpe kusenti. Nkezaji. Nze na leto musajja umuyindi. Agweta kitakabali guze. Senti weziti. Neweziti. Naye ya hito onanyi nitaka. Ali mutaye mchapa. Na hita na representing family ya Ssabanyala. Ila family ya Ssabanyala muga demo representing ya Ssabanyala. Meeting zitu deziwe lako kufamu. Ewe njogela sivi yangi. Ate sivi ya Samu luzira. Ne kucharukuno. Kwa muna mtu tovudi. Kwa mtu sovuro kuno ni za burundu. Kuyevali abajoko yivatikiesa. Yatuza kuno meeting. Wanowe njini wetuli wanumutigu. Nga abajita wana. Nga tula wana bagamba. Family e gambe take yetu chari yeta aga. Terikoze sa. Esa zeo. Eritundi. Era na mwabali wagurweyo. Kitafu yali ya gano kolachi. Tugenda bako mpaseti. Nenga tewali wo muntu n'omu wadde mina sitazina zanga tulaga. Nkitwa tulako na ina agambo kola. Nitugamba tukunde tabi. Mbalaga chiri kyajiramu. Kumbe peche tuzudde oluvanyuma. Yali yatunde data kese ne bazali mu installment. Banunya position ye ko yeta ya title bajifunye. Banunya kibanja ki. Nti be bali nechibanja bakirina. Kati fwa babereri as basenze kyamukisa mu byobudde bugenze naye wadde mwina pika amini ngeje mwina pika mbasa mutambule taka nzenze okubala mu kumala yo musajja nga ayita twakita nga zisende ttaka samu luzira nga yabuuza olyo bloka mbadde nyalde nga alaba mubuuza nti ttaka liwa nti jamu linyini mwali tunda nga avuga pikipiki nga ajja wano agenda okujja wano nga alinga kisaawa nga namwe mwali abasikafu yaliwo yaba ganda bangi n'abasirikale nga fulat emiti muno mwalimu emivule gyonna paka eri nga gyemunengeza kala disi nga gyolengera ku mazzi eri ku nyanja giri kuwata nga Samu luzira ajja Kampala anti okuŋŋamba bagamba nti kyamaani ngeri gyali mukwano gwa Ssabanyala ateeka okuba sente zino baziridde bonna sinkana baganda bangi bano bagamba kyamaani baatuyiseemu ettaka baalikozeeki baalitunze mutu wangu ne yasoka nakambuwala nnyo kyama ntukwesize banga lyonna biki biki ne mutu bane Ssabanyala biki ate pa abanaku ate mumuliwo mba nyengedde mu motoka nange mu okunda mu kuweza audio yange nankubira essimu nanga makyama ne nsonyiwa ebintu mbitegedde towera nko mu kintu kino ndine mugamba sigenda kikkiriza ekisooka erinnya yaffe eddene ekyokubiri erinnya kitiibwa kyo ky'amaanyi ekyokusatu kitiibwa kya kitaffe buli muntu yenna amumanyi ebyo ebintu tebigula ssente zonna ne mugamba ekintu kyonna okisobola okulwanyisa ne kikulemererwa naye famiri tejja kulemererwa nkusaba tusisinkane famiri n'oba olina ensobi gyewakola naŋŋamba twedi situndanga naye omusajja yankutta obujeka gwe nkyali mu kunoonya negase n'ebitongole simanyi semwali biki biki tuli mu kunoonya musajja ne mugamba afandi gwe nfudde nga mwana muto ogamba otya nti onoonya omusajja omusajja tomuguzanga tomukolera nga agreement yonna ate omunoonyezaki jangu tugende bugenzi nze nkutwale mu baana abagamba nti wabbe ttaka tugende ku ground ground abananyini bajja kuvaayo nga bagamba nti ssebo Ssabanyala omusajja yakola bwatewati Ssabanyala tabeerangako ekyo abaana bajja kikkiriza ne bw'obanga oli eno ogamba sigenda ngenda kumala kunoonya kyobali asobola kukkiriza nti owadde muti kyoŋŋamba sigenda kigeni naye nkusaba nzije mu maaso g'abaana nga nnina omusajja oyo kati ne mugamba ogenda bagamba kinti omusajja waaki ettaka lyabwe baalyerudde yonna oyo musajja tumumanyi gwatugamba nti yamukozesa ensoi yamufera tamwogera linnya kaakati naŋŋamba omusajja natuuse kati bali mu kumutwakinga essimu ze bazitwakinga nga naye afanda obayinga time ekintu kyo kibali kyali mu famire yokka naye abaana batamuufu
omuntu nga alina ekintu kyakitaayo kyabadde asigazza okuba kubatta jogenda kubatta ate ekyokubiri nkubuulira ekigambo kino nti nze ondaba ndi mukwano gwo ate nkulembera bantu naye ebintu bino woga nosinkana famiri bisajjuka ogenda kundaba sayidi eri nga twetunuzaamu kubanga sijja kudda ku ggwe anyaze baana ngenda kudda ku bantu b'onyigirizza kuba nange onyigiririzzaamu nanga nfedi nkusaba ompeeyo ennaku bwe ziti ne mugamba ngenda asigaza ennaku bbiri nkusaba entya tutuzefamiti nangamba nkusaba onnindemu kubanga ngenda palisa bangambye omusajja ali palisa baatwake nze nga ali luddawa palisa nagamba ali palisa nemugaa kitegambi kuba kati nze ngenda kugenda ntya ninya saawa musanvu nangamba ngenda kubagamba akoleki batuule nga tumaze mukwata nansimbula nandika omusika nga mugambye wesibe nnyo ku musajja ono mubuuze ekintu kigenda kusajjuka kyamaani mungu yangambye wanabbanja olunaku luba waliyo olunaku luwaliyo yanziza wabwe yes the first day nangamba kakati ddala okutuusa ku musajja ku linnya lye okuwona erinnya lye ngaate okimanyi yakuwa ssente yaka yakuwa emiliyoni 4 obigabira abaana bakoleka mubiri ne mugamba yakugamba yampa ssente ne mugamba sifuna akuwadde mutwalo gumu ogwo ssente okugula Ssabanyala nti okakasa nga tudda wabweru wali mu kafubo omusajja ngamba nti nze siwaliza ne musajja mukulu oli mukama wange ati wakitiibwa ne waabeera omugamba wangamba bwoti ye nangamba nkusuubiza ngenda gendayo omugambe nti wangamba tyamu ne wamuwa ssente lwaki yangamba teyafuna ssente ye namubuuza ake mabega awo nangamba ali nkwavoidinga essimu ze kasaa kumanya nti nootegedde olugwa kusalako kakati nga tutandika naffe okwerwanako nga tukubirawo nalyonantaba ngaatuyamba ngaatufunya appointment ewaani owa prime minister twamuyita namuyita mu meeting nga maze okudda eya famiry ne banne bamunyonyola ensonga zaabwe n'akubya prime minister n'amuwa olunaku n'agamba nti tugendagendayo agenda kuyita tuba tufunawo munyonyola ne tugenda nti munyonyola twagenda n'atuwa olunaku n'agamba agenda kuyita kyamani wa disitulikiti yerayonga agenda kuyita rdc dpc diso ngeirabo muba abategera abo twagenda ne Ssabanyala ne sayidi eri egamba nti yakola ki yagula tetwatuuka mu meetingi twalimu ffe diso rdc naye yasindika omuntu kubanga muganda wange teyaliyo ne dpc nze yasindika lkuzenga so era ye teyalabika n'agamba amawulire genda kufuliira nti yetagenda kutuula na muntu yenna abeena bwe yatagenda mutuuza na famiry omuntu omu yekka okuamuisiezenti kyemba mbagamba nti purezidenti mukuza waffe waffe mujja naye tuba tusabira muzeeyi waffajja era waatuuka ewaka asooka kuyisaawo banaaga akamala okubuuza abaana bange kyekisinga obukulu twanike obukyamu bwe osanga ajjamu buuliri akoleki atebiri era mu ofiisi eyo olunaku olujjukira twasaba prime minister otuyamba atulabire atuuke ku purezidenti amugambe abaana baagala kukolaki kusisinkana ensonga zikozeki ne ku mawuli abanda banagamba ebintu birabika byenvudde mu ngalo nga kyamaani kubanga Ssabanyala mwegalidde emindu egiwera akozeki akaani era twatukuba nabbanja n'alagira n'akubirawo n'abakoba n'amugamba nkwetaaga ku meeting ku lwokusatu olujja twaliwo ku lwakusatu olwokusatu olujja naye njagala ogenda overifyinge ettaka bwe liri eri mumanya bwe gati lyatandikira mwani liri mwani era lyadda mwani era bwe yajja n'abinyonyola tayita eno yaliwo ebbanga ddene nnyo ngeri mumanya ga kikonyogo nga teriiko transfa kakati omuzzukulu yavaayo omuzzukulu oba wabazzukulu yavaayo n'akola gundi zaabwe zisijja kuyingiramu ne mulinda ne bamubuza nze no ndi muzigu okunsitula e Kampala ne buli kintu nakiyimiriza nakiyimiriza era twajje tuli wano tuli ku ttaka lino until nga tutuuse ku kisembayo ejjo dpc wagambye nti twakutte kuliiko muntu ne ku ssaawa zino omuntu yagamba nti baamukubye ajje
Kituwa zina chigendo cha fecha kutula wano. Mpaka angatuluo zidu wako. Achirunji na uide naba anja ya kumiyo. Naba kuba na hiyo ya tambula ya kumiyo. Abantu wali wanumuliba ya vitiwa wanyo. Mkuru wala disi mkuguli doga amanti. Uli mutono. Okubanga sobulo kubira omuntu alese toli mutono okumpressurizing anti baluwa yabantu we wabeeranga waliwo embeera esajjusenga enjolaba kyemmanyi kisobola okukolera nti bannaye kitundu kyange kigenda ku abantu bagenda kuttingana kuba bana abaana n'abatali wano musobola okusanga omwaggyeko muno n'okutaasa ekyo muli abaana bameka muno Tuli abaana asatu. Ennaku abaana bajumbi balina era mbagambye ng'onkubidde essimu RPC yankubidde essimu yesterday. Madamu RPC DPC yamumpadde. Nagezezza okutwala obuvunaanyizibwa kuba nnyonnyola nga bwaŋŋambye kyenabadde nkibulinkirabike. Ne baŋŋamba nti ensonga zaffe z'oba otugambira DPC ziri bbiri. Esooka Ssabanyala wa familia Ssabanyala yaliko ensonga zonna zitambula ezitambula ezitusa ku kino n'omuntu omuyindi yakola ki eyagula nabuuziza DPC ne mugamba osobola okuleeta abantu abo watu azzeeko wali mu kafo osobola okubaleeta naŋŋamba nti nsobola okwogera nabo nja kukola ki nja kubaleeta omuntu ajja okwagala okunnyigiriza onzitirawo Banga yo manyidi. Chesi tuli nga kukiriza. Omusajja. Eyajja nasende mitu ya pwete mujiro uza ke mivule ya polo uza kubika jiro vikula. Taiza kudamu kusenda vikadi. Andi lienda ko. Uchitufu. Fetugambe tuke na pasu yina chino very fast. Muli babu yinza. Okutusinga. Bamba mutikoze mu bwangu muna kubiri. Naye nga kyekugamba omukulu kakati kangeze nga sinaba nagenda ku level ya RPC omukulu DPC bwasanga nga nwana ne kitasimbwa nga tulina kye tulwanira ebya kkooti asooka n'abizza wali agamba kitasimbwa ne seruzi kino kiyimirire antiulisa tubiraba ne ku TV kati RDC nga bakugambye kituufu tekikyakwejweteka obeera mubaka wa pulezidenti Okola decision eyo n'amateeka n'egabaweza. Amateeka batugamenyi bati okutaasa obulamu bw'abantu n'okuyamba abantu ogamba nti stop. Nene tugenda. Bato nakyo mmenyi mu kapasiti. Ekira ky'ensembi yayo kw'ensonga. Waliko ensembi yayo kw'ekyo. Ono mwami w'enkofiya. Muli we mujja mujja naye. Si mupoliisi. Naye ate. Yakiikira GM ye maneja wa GM. Taba akukyayogera akaba mukukwata video yete wamwadde musa naye njagala ayogere kuba tusobola tula mu meeting zaffe nga. Oba tunoonyezebwa bano. Please. Mukomeo. Kati ndoka njagala mbere bakaka. Mukomeo.